Kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe mwenna. Twebaza Katonda olw'olunaku luno, lwaleero olunaku lwa kutaano. Kiro ekize nga kyewandiika mu sisitimu z'obulamu bwaffe, tubeera n'okusaba, tubeera n'essaawa ey'omwenda. Lwaleero lwa kutaano tulinako crusade. Tabamiruka crusade Lubabu, the Seventh Day Adventist Church, the last chance. Bakisa akasembayo ejja kujja mu maaso wali we tugenda. Naye mbaniriza nnyo mikwano gyaffe mwenna. Peace. Thank you so much. You are the first person today. Leero gwosoose. Mukama akuwe nnyo nnyini ddala omukisa. Robina webale kubeera ng'omaze okwegatta ku mukulu. Yeah, Rohana. Yeah. Rohana, may God bless you so much. Tubaniriza mutuzamu senior mutuzamu amaanyi bwe mubeera nga mugoberera ng'ate era tweyongera nga mukola ekigambo ekigamba nti temulekangayo kuŋŋaana. Ensolo oba yenna eyaggalawo n'atuggalira mu mayumba zimusanze. Yali alowooza mbu n'enjiri agiggalidde, naye enjiri esigadde ekyatambula. Mukama aweebwe ekitiibwa olw'ekyo. Mu savisi yaffe ey'olwaleero mujjukire these are series zetuzze tutunuulira. Mu series zaffe zino twatandika ku mutwe omukulu oguyitibwa obubonero obukulu, the major signs of the end times. Obubonero obukulu obw'endagaano obw'ebiro eby'oluvannyuma nga Mukama waffe bw'abirambika. Tuzze tugezaako obibaddiramu okubajjukiza obubonero obwo, naddala gw'aba ayagala okumanya ensibuko yaabyo webiri osobola okuddayo mu Luka essula ey'e17 nga Mukama waffe alina obubonero obw'enjawulo bw'ajja asongako nga ebiro bya Nuuwa, nga mujjukire nga bwe byali mu biro bya Nuuwa bwe bijja okuba ebiro by'okuddako omwana w'omuntu, nga bwe byali mu biro bya Lutti bwe bityo bijja okuba ebiro by'okuddako omwana w'omuntu, nga bwe byali luli mu nnaku za Yona era bwe bityo bijja okuba mu kuddako omwana w'omuntu. Obwonna bubonero Nuuwa, Lutti, Yona, kibuga ky'e Ninevi, ebyonna bubonero obw'enjawulo. Atugambye mutunuulire emiti emifiigi oba emitiini, mutunuulire emitiini wakati nga mugitunuulidde birinako ekyokuyiga naddala mu abatuukiddwako enkomero z'emirembe. Kabaka ono omukazi ow'e Lusopia oba ayitibwa the Queen of Sheba naye atugamba kyakuyiga kinene nnyo gye tuli. Kyokka ate era atugamba nti n'akabonero ak'enjiri eno ey'obwakabaka ng'ebuulirwa okutuusa lw'enaabulira okubuna amawanga gonna. Ako nako kabonero kakulu tujja kukatunuulira mu sayidi yaako. Olwaleero tuli kutunuulira akabonero k'olugendo lw'abaana ba Isirayiri nga bava mu nsi ey'e Misiri batere bagende mu nsi ensuubize. Tulina ebintu bingi bye twamenyaamenyaawo ne tuteekamu ekigambo kye bayita type, a type of nti nga tuddira nti ffe tuli ba mwoyo, bali baali ba mubiri. So ebyabaliko mu mubiri bitubeerera ekyokuyiga ffe abatuukiddwako enkomero z'emirembe abatambula olugendo olw'omwoyo. So wakati nga tutambula olugendo luno olw'omwoyo tulaba abaana ba Isirayiri wali mu nsi ey'e Misiri, bwe bali nga bali e Misiri ne tugamba Misiri ye type y'ensi gye tubeeramu nga tetunnalokoka, tetunnajja kumanya Katonda. Then tulaba Falaawo nga is a type of Satan, aba akiikiridde nga Sitaani bw'akwata abantu n'abaggalira mu madiini gaabwe, n'abaggalira mu nzikiriza zaabwe, n'abaggalira mu buwangwa n'obusamize. So era bwe kityo bwe kibeera, bwe kityo bwe kiri. So ne tulaba abaana ba Isirayiri ne basimbula. Naye ekitututeeyo kwe kubeera nga Bayibuli etugamba nti mutunuulire nti ebyabatuukako bali Bakolinso ekisooka essuula ey'e10 olunyiriri olw'11 nti byabatuukako n'olwokutaano essuula ya 10 Bakolinso ekisooka essuula y'e10 olunyiriri lwa 5 ojja dwetegereza, then olunyiriri olw'11 nti byonna ebyatuuka ku bali byababaako bitubeerera ekyokuyiga, bitubeerera olubaawo kwe tusoma ffe abatuukiddwako enkomero z'emirembe. So awe tugenda okusimbula bingi bye twatunulamu mu services zaffe eziyise oba eziwedde. May God richly bless you. Kansabe musumba atugulirewo service eno n'essaala, then tulyoke tubeere nga tweyongerayo. Mukama tuwa omukisa yenna mbisabye okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Hallelujah. Amen. Amen. Okay, so musumba tuli awo mu
mu kubeera nti katutunudde olugendo lw'abaana ba Isirayiri tulugyeyo ng'olubaawo biki ebiriko bye tusobola okusoma ne bibaako bye kituyigiriza ne bibaako bye bitulabula mu kutambula kw'olugendo. First born abonaabona nnyo mu nsi gwe bayita omwana omubereberye. Omwana omubereberye lwaki maama kwayigira tazaalangako agenda okuyiga bwe bakwata abaana bwe bakayonsa bwe bakasitula nga konna kayiika buyise agenda okuyiga nti wano kaba kategeeza kino bwe kakaaba kuba first born abonaabona nnyo ate ne bano ababonyaabonya nnyo abamulina abamulera wamma ndowooza kubanga nze waffe nze first born kati mu kubeera first born nabonyaabonya abanzaala ne bankoowa ne bansuula ewa jjajja n'agezaako n'asuula awo ne jjajja n'anoba ne nfuuka mwana wa ku mugugu agenda ne jjajja. Omanyi okunoba n'onoba ne jjajjaawo olwo olugero nlugikunnyonnyola naye kiri kyogambye nti omwana wa first born abonaabona nnyo ye mwennyini kyokka ate abonyaabonya nnyo. Isirayiri was the first born. Mukose agamba, I call my child my first born Israel out of Egypt. Tindiyita omwana wange Isirayiri omubereberye okuva mu nsi y'e Misiri. Twali twakazaala omwana divine ng'akola bw'ati towulira temperature kati olw'okuba kinyingizaamu nange newa olw'okuba nange ngenze ndowooza obwongo babukokinze maama nnyabo twokalakalakala ne tugenda tuba tutuuka tulina we twatuuka omusawo n'apima naga naye eri nnomo naddamu n'akwatako naganga yeeyongera bweyongezi nange nenkwatako konze yeeyongedde obuuma bufu tuutwo mpaka mu kibuga twanoonya waggule omutomu ye yatugamba mmwe bajja bakuba n'eddagala effu omwana mulamu nga tuzaayo mwana nga tubeeraawo amukeberera ye first born kakati lumwe aba ayimiridde n'ayimiriza akabaliga kano ka kitaawe alimu akabaliga n'ayimiriza kabaliga omwana alemadde omwana tetumutaddeeko ebisemiiti naye ng'abiteeka kagamba naye butereera buno buli nnomo bonna ne bagaana naye lazima twamusaako ebisemiiti kwegamba omwana abonyaabonya first born naye abonaabona nnyo we muyigira nga mukubisiza empisa ez'obwereere ezitoogerekeka abeera lubaawo lwakusomerako bwe bulumi bwa first born. Katonda bwe yalaba nga ba first born tebajja kufuna nga bakuyigirako n'abetwala si kubatta naga all first borns belong to me. Kyababereberye bonna ba Mukama. He is a senior parent. Buli kibereberye every first born belong to God. Nga yayino kigayidinga kebenyana eba temanyi ebere teri ente mubamu empiso mu butuli bw'ennywanto mubamu empiso nnyonnyolaawo kakati obuyiso bwonyiga bwoti kitwala amaanyi mangi obunuunamu amatagajje okuzibukula obutuli bw'ennywanto kakati byonna ebyo Katonda yabiwa amaanyi first born n'abiwa amagezi how to live. Omulabo yawulira enjiri nga yebase eri Katonda oyo first born stade mukisa oyo first born uliriza kakati first born abayina bingi nnyo bya Katonda nga yayina omweyambira. God takes full responsibility when it comes to first borns. Okuba owuninga taba owuninga nga yakifunamu nnyo
naye nga bo bayambira ddala nabo bennyini okufunamu so ekibereberye kiba kya Mukama era obufumbo obwasooka bwabonaabona lw'ebyo nga bwe bulina okwebeerera blackboard bwe bulina okwebeereramu ti Adamu talina kwalabira talabangako ku muwala muto talabangako ku mukazi atunulya amabeere agage gaakona ku kifuba nga waliwo agazze gaalumba bamuwa omuntu omukulu ate ne batamuweerako users manual byonna nga byakuzuula discoveries tebaleeterako katabo ti omukazi oyogera naye communication biki kati mwabaliko n'akatabo ebintu bibakaluubiridde ng'ensi ewandiise obutabo how to live, how to be in a relationship, how to handle your wife, obeera otya n'omukazi ow'olugambo obu bonna obutabo bufulumye obulala n'atya n'obufulumya obeera otya n'omukazi akayombera obeera otya n'omukazi ng'akusinga ssente nga mugagga nnyo gwe nga tolinaamu wadde 10 nga ne bw'oba ofunye obuteekamu babuliira mu takisi babukubako obeera otya n'omukazi bw'atyo ebyo byonna bisaana training byetaaga bumanyo waliwo obutabo obufuluma kuba abalokole byalemye abo teri mulokola alina mukazi mugagga ng'ali successful omusajja ebibalemye basaana bakuŋŋaanya obuzibu bwona obayita ti buli musajja yenna nga mukazi wakusinga ssente mujje mu lukuŋŋaana temujja kujja oba owulira nga aswala naye nze nakola research how to live with a wife ng'akusinga ssente kati era abasajja batyo mba traininga goboda mukukoza envi tezinnawera abeera atya kojja kojja tekitegeeza bukadde ekyamutumisa kojja nga wajjira ensonga wezitererera ng'abawala bagenda ne bagamba kojja bijja kuba biwedde nga tujja kutereera kojja binembe kulebe genda kuggwawo kojja tulinze gwe kyekigambo kojja kakati gwe oba oyagala oba tuyagala nyina byemmanyi mu bufumbo nga tobimanyi lwaki nze nsuze mu maka agasukka mu 10 olw'ennaku ennyingi gye nayitamu kati ndabye bingi manyi ndowooza bingi mbala bingi nsoma bingi saako si malala nze mbikole ntya nga nabisomye gwe okutegeeza nabisomye okujjako okubyogera nti nabisomye okay so tuli ku mubereberye Isirayiri afuuka olubaawo eriffe abaddako ekyo kyekintanudde ky'omuyise okufuuka blackboard. Yes. What is the relationship between the church and Israel as a nation? Enkolagana y'ekkanisa ne Isirayiri ng'eggwanga. Kubanga in actual sense Isirayiri tetulina kanisa teyandibaddeko kyekyetaagako. Nkugamba mu buliwo twali bale tugamba nti ekkanisa kirala nnyo tebikwatagana biri bya nsi. Naye by the mere fact nti bagireeta mu nnyiririzo somye muze nsomye wano mu kanisa actually kubanga eno kanisa y'abamawanga gye bagamba nti bali byababaako bibabeerere ekyokulabirako mmwe abatuukiddwako enkomerero ez'emirembe ne twagala tumanye bo baatambula batya. Nze mbeerawo ne neebuuza ekibuuzo neneggulako olutalo okukyeddamu okuyita mu bitabo okuyita mu kubuuza abantu okuyita mu kuwuliriza views ez'enjawulo mpaka omutima gwange we gwasimiretinga we gwembulresinga ansa entuufu. Lumu natula ne neebuuza bo baasabanga batya nga nze okusaba okwange mpulira njogerayogera bye nnamaze jjo mpulira bye mmala byenziramu mpulira ng'ebimboye mpulira sibotula mpaddeyo ebiseera nosabira essaawa 3 ng'olinganga yeekolimira nenfuna ekibuuzo how did they pray? Baasabanga batya? Nentandika kunoonya omukwomu Sala ya Yabezi Sala ya Isaaka ng'asabira Lebeka Sala ya Isaaka eyo
Essala ya Musa, essala ya Danieli, gye yasimbula mu Danieli 9. Nga just enteekateeka yokka Katonda n'ayanukula enteekateeka ennyanjula n'enziruka ku ssala ya Nekemeya nga Nekemeya asaba era atuuka n'agamba ne tusaba okusaba kwaffe kule nempoomerwa olwo teryambuuzizza nze neebuuzizza omanyi if you ask yourself bwe weebuuza you expect a few questions from the public. Obeera okendezeza ku bibuuzo. When you challenge yourself, bwe weesoomooza, you get few challenges from people. Era n'ebisoomoozo oba obikendezeza. If you don't challenge yourself, bw'oteesoomooza, you will always be challenged. Ebisoomooza birinde entuumu yaabyo. Hallelujah. Amen. Ekyo kikulu nnyo. Yes. Musumba oyogedde lubaawo. Lubaawo. Kiruma. Ekintu kye bayita lubaawo. Lwe basiiga enziro. Ennoni ekwate. Mwe mulabe. Nali neebuuza. Bano abasajja baliko ki? Balabye abayisizza mu nnyanja emmyufu. Gwe nkubuulira amazima ga Katonda. Waliwo ebintu by'olaba. Ne weewuunya. Katonda n'ateeka enzikiza e Misiri. Nga naawe oli Misiri. Misiri yena n'akwata enzikiza. Awo wokka we muli ku kaalo. Nga weewaako omusana. Nga ku luno enjuba yakoze wammwe wokka. Nga wala teyakoze. Nga wala teyakoze. Amazima omutima ne gutatya. Era ne beekyanga. Mussaako tuleetako ebizibu. N'olabako ku nswera ng'ewammwe teri n'akamu. Era n'otatya. Ne baawulamu amazzi ng'olugendo lwe tugenda tulaba mu maaso awo. Ennyanja ne yeeyawulamu bw'eti. Ekyo kyokka entiisa eri awo. Mbabuulira ne tugenda ku Lake Victoria. Bishop atukulembedde. Kale kandeke Bishop wange. Ne mmuteeka mu bino. Musumba Sakira akulembedde. Ne tugenda. Anti Musumba Sakira era ekizampo gy'oleese nafu atalina wadde kandeete eri muzeeyi nsonyiwa. Atalina wadde agoberera. Kulese. Endeka. Kuba kyengenda okugobereza. Ate kinene. Bishop atukulembedde. Ne mother. The favor. Ne bakoona ku nnyanja ne yeeyawulamu bwewa Lake Victoria tugenda Kenya. Bwemala neyimirira ebbali n'ebbali. Ekiddako kiyinza okuba ekizibu. Ayinza obutagayingiramu. Era ayinza okugamba mami muyiteewo. Mami naye n'agamba mukulembera ani akulembera worship team. Mkyala Dr. Mugire mukulembera abantu ba ababulizi b'enjiri mu. Kati nabo ne bayita Pastor Musuka yisaawo abaana. Gwe ng'amazzi gayimiridde bwe gati. Entiisa eri awo. Entiisa eyinza okubaawo. Ani asoosaayo ekigere. Ani watyanga mwakayingira ani alina siwalite nti ganaasigalayo. Ganaasigalayo. Gwajjukira ebibi byo. Oba otuuka mu makkati najjukira olubuto. Najjukira ekintu kye wakola. N'agenda agagattawo. Entiisa eyinza okubeera mwani agasookamu. Awo mulowooze ku ekyo kyokka entiisa. Naye bano baagayitamu. Bwe ne bayimba n'oluyimba lwa Musa ekyaddako ne beemulugunya. Nga bamaze okuyita mu kintu eky'entiisa bwe kityo. Enjala n'ebalumamu Katonda ne bagamba mwatujjira kye Misiri okututtira muno ng'eri etali ntaana. N'abawa ne batandika twalyanga wujju twalyanga kino nga balaba ebyamagero. Naye ng'ebyamagero tebirina kye bibakolako n'aka. Nga balinga bw'oyiwa amazzi ku kikola ky'ejjuuni. Can you imagine? Kakiffe Bayibuli etugambye tuyigire. Kubo. Ye blackboard. Katonda yabawaayo. Babeere ekyokulabirako gye tuli. Bwe bakuwa ekyokulabirako. Amazima ga Katonda ne bakuwa ekizampo bwetyo. Eri kiriya. Munnange oyinza obutawona. Tukope notice nga tuzijja ku lubaawo bwe bulamu bwabwe. Tuziteeke mu bitabo byaffe. Tulinde ebibuuzo. Kyekiseera tubeetegereze. Be baali ebyokulabirako byaffe. Nabagambye buli lusozi lwe baalinnya tulirinnya mu nsi y'omwoyo. Buli kiwonvu kye baatambula tukitambula. Buli plains ze baatambulirako tuzitambula.
tewali kantu ke tutasobola kwozaamu mu Bible okuva ku wadiko era nga bwe twayozezzaamu wali ne tubalaga na wano buli kantu konna bwe biba bifaananyi mu abatalaba ku bifaananyi ebyasooka byabangako negative ebya black and white n'ebya colored byabangako negative nga bwe bakuba ekifaananyi nga bagenda bakyoza bwe bakuwa ekifaananyi bakuweerako ne negative mwavanga ku kyo kitu okukyoza kubanga negative terabika bulungi bw'otunula bw'oti olengera akasiikirize era kyekyangu ennyo bwe bakuba ekifaananyi ng'eyakikubye yakuba ne Joseph Kony n'akuwamu akanegative ka Joseph Kony ogenda okuddayo okukyoza nga yaliko n'osenguka ewuwo ng'olowooza ddogo naye olwa negative terabika bulungi kati bamala gitwala ne bajooza bukye bayita okwoza ebifaananyi ne baprinting out n'osooka olaba ekifaananyi kyo cameraman yagenze kubyozesa kati endagaano enkadde is the blueprint is the negative ye negative original buli wolaba obuzibu bwonna Yeremiya 6:16 you go back and ask the old ways where the good way is ngoddenga obuuza amakubo agasooka mbu bw'omanyira nti ogalabye emmeeme eyo ojja kulabira emmeeme zammwe ekiwummulo ewummula mujje gye ndi abakooye abazitowerera nange n'abawummuza otyo kakati bwe tulaba nga tituwummudde tubuuzaamu example yaffe tujjukira tuli ku bubonero tuyiga ki mu kabonero kano akanene ennyo ke baatuwa ovanga kabonero ng'oli bamusse naye nga battiramu ggwe ng'okufa kwe bamutta obeeko kyoyiga katugeze gavumenti nebaako gwetemako amagulu negamba mmwe ababbi abalala muyigire ku ono gwe bayigiddeko aba mu muliro mungi aba mu buzibu obutoogerekeka era omwogezi w'oluzungu ye yagamba bw'ati n'agamba nti omugezi ayigira ku ekizampo z'abalala naye atali mugezi ayigira mu experience obakoze na bulungi kubanga si bwe kagamba nti atali mugezi kimanyi otidde kwogera nti omusiru ayigira ku ye yennyini naye nnungi approach kubanga nawulira agamba Jim Rohn agamba some of you are wise others are otherwise kakati kati abasiru abayise otherwise naye omwogezi yagamba omugezi ayigira ku example z'abalala omusiru ayigira ku ye mwennyini amala kigwamu n'agamba bannange oba nabaddeko ki omala kunoba ne bazzaawo omukazi omulala ne bakuyitangako ng'opekuka obonaabona nga wanobera ebitaliimu mbu yansozezza emirundi 3 noyitawo ng'eriyumba lyo linyirira noyitawo oba wakanoba ne bagula ne neiba yakutawanyanga ne bateekamu ne mansoni n'amazzi ne bagasikala ng'ekyakunobyako oyogenda ku luzzi ekyakunobyako wagenda ku luzzi ekyakunobyokooye ebintu by'okuvuma ng'ate n'omusajja nagaa nti akati natereera sikyavuma ebyo biruma musumba tuzzeeyo kabonero ebibonyobonyo twabimaze ne tulaba n'amateeka ga Falaawo ng'agamba atya proposals nnya yagamba atya ng'abagamba musinzize wano worship but from here mugende naye temugenda wala mugende naye si wala tosaba nnyo tosiiba nnyo togaba nnyo bwe bamugenda temugenda n'abaana bammwe temutwala abakyala obwana mubuteeka eri mu Sunday school mufuneyo omuntu yenna alirode okusacrificinga time abubeerebeeremu abakulu musobole okusaba eyo proposal oyo bwana temuleeta mu mid services n'aleeta eyokunanga amuga bagende naye
tebatwala akantu konna akayitibwa ebyobugagga. Go but don't take your wealth. Mugende mufe bwavu mu kkubo era muteremu emulugunye kituukirire engero kyagamba oba 3 oba 3 mu lumu kitompanga obwavu neme kuvumisa linnya lyo kubanga omwavu bw'atavuma Katonda amuvumisa oba oyagala oba toyagala. Okay. So leero kakati 12 bwe kugenda mu 12 awali okusimbula tugenda kusimbula yes okuva ku Lwokutaano 12 tuli mu kitabo ky'okuva essula eye12 olunyiriri lwa 5. Okay. Musumba otuuse 12 lwa 5 agambye bw'ati va ku Lwokusatu ntandise n'olwokusatu mu lunyiriri lwokusatu agamba tell the whole community of Israel that on the 10th day of this month each man is to take a lamb for his family, one for each household. If any household is too small for a whole lamb, they must share one with their nearest neighbor, having taken into account the number of people there are. You are to determine the amount of lamb needed in accordance with what each person will eat. Number 5, the animals you choose must be year-old males without defect, and you may take them from the sheep or goats. Take care of them until the 14th day of the month. Then all the people and all the community of Israel must slaughter them at twilight. Then they will genda ku Lwomusanvu wano bagenda baleeta omwana gw'endiga bagenda gusala muli gujja mu ndiga oba mu mbuzi teguliko bulema nga teguliko bulema. Okay. Olwomusanvu okay olwomusanvu then they are to take them I beg your pardon. Then they are to take some of the blood and put it onto the sides and on the tops of the door frames of the houses where they eat the lambs. Olw'omunaana soma olw'ekkumi n'essatu ntandise n'olw'ekkumi n'ebbiri ng'agamba on that same night I will pass through Egypt and strike down every firstborn, both men and animals, and I will bring judgment on all the gods of Egypt. I am the Lord. The blood will be a sign for you on the houses where you are, and when I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. Musumba kakulu nnyo. Mu Luganda agamba omusaayi gulibeera akabonero ku nnyumba zenze gye muli. Yes. Nange bwe ndiraba omusaayi ndibayitako so tewalibeera lumbe ku mmwe okubazikiriza bwe ndikuba ensi y'e Misiri. Awokka tulowooze. Kugamba Musumba ne bwemba katugeze ne bwemba eno ye page yokka gye nnina mba nsobola okusomesa end time. Osobola eno yokka page yokka osobola okusomesa end time. Nsomesa okusomesa Kristo obulokozi embuzi nazo weziryawo okugibwa embuzi weziri n'endiga okuwonyezebwa osobola obusomesa okugibwako ebibi okuyitibwako now muteeka omusaayi ku mifiiwoto gya nnyumba zammwe omusaayi gw'omwana gw'endiga muguteeke ku mifiiweeto. Musumba lwaki tetusoose ne tuddayo wano waggulu katono nga tetunajja ku musaayi mulimu gwe gugenda kukola kubanga wano waggulu waliwo tulaba omwana gw'endiga ogukiikiridde Kristo era n'okuba nti balina kulya nga mwokye kulwo gulina kuba mwokye akabonero nti Kristo wakuteekebwa ku musaalaba era bwe ba wakati nga bali omwokye basimbula balirako ebikaawa luba lwakumeka olwo ndowooza lwa 8
olw'omunaana balirako ebikaawa. So musumba soko otangazeemu awo mu lwokutaano omwana gw'endiga engeri gye baguteekateekamu bagulyoke bagulye then bafulume. Okay. Kakulu nnyo onjukizza mbadde ngenda kabuuka. Wadde okabuuse. Balirya omwana gw'endiga. Baligulya nga banguyiriza. Nga bambadde engatto zaabwe mu bigere byabwe. Abeesibye ebimyu. Nga beesibye ebimyu mu biwato byabwe. Nga bakutte emigo gyabwe. Yes. Baligulirako ebikaawa. Twagala tufunule kamu. Theologically. Tuli ku lubaawo. Musumba gwoba otandika obuntemera. Okay. Nga bwonyonyola. Fine. Tutandise bagambye omwana gw'endiga. Mufune omwana gw'endiga. Omwana gw'endiga Slotita Twilight. Verse 8. That same night they are to eat the meat roasted over the fire, along with the bitter herbs and bread made without yeast. Nga temuli mu kizimbulukusa. Okay, ekisooka tugambye omwana gw'endiga gukiikiridde Kristo. Ekyokubiri guteekeddwa kubanga mwokye si mufumbe. Mwokye okukiikirira akabonero k'omusaalaba Kristo kwalifiira. Then ekirala ne bagamba bwe baba bagulye nga balirako enva ezikaawa. Enva ezikaawa zo ziba zijja kukiikirira life experiences ze tuzisinkana mu lugendo ez'obulamu obulabika nga bubalagala oba obulumi bw'oyinza okusinkana. Then n'atugamba nti wemba mugulya mulireeko omugaati bread made without yeast. Omugaati temwerabiranga kyekigambo kya Katonda, naye Peetero atugamba bw'akomawo eno atugamba nti bwe muba mukirye nga temuliimu kizimbulukusa, nga kye bayita ekizimbulukusa bwe bulimba, enjigiriza ez'obulimba. Tulina okubeera nga tezigattibwa mu kigambo kya Katonda. Abaana abato muyayaanire, ne bwe muyayaanidde mata muyayaanidde amata agataliimu bukuusa, agataliimu bulimba. So omugaati oba ekigambo kya Katonda kirina kubeera nga kifulumira mu mazima. Mu kulya nga muyimiridde. Yes. Readiness. Baali bagenda kutambula olugendo. They have to be ready. Ekyo kyogera ki? Tugenda tukompeyalinga bo naffe. Kati ffe tuli ku blackboard. Eat while standing. Mulyenga muyimiridde. Ekyo kitegeeza readiness to move. Obweteefuteefu. Nga tumanyi nti essaawa yonna anytime eminate return Kristo asobola okututwala. Essaawa yonna anytime tubeera nga ever ready. Nga bambadde engatto zaabwe mu bigere byabwe. Engatto kabonero ka njiri. Enjiri ey'emirembe. Ereme kusirika. Nga bakutte emiggo gyabwe. Emiggo gitegeeza buyinza. The authority. Kati eyo olaba Befeso. Anti ndaba eri Befeso. Onalinga vunula Befeso. Nga bakutte emiggo mu mikono gyabwe. Eyo authority. Besibye ebimyu. Omutambuze agenda okutambula. Olugendo luno ebintu ebyo bikulu gy'oli. Mu kulya nga muyimiridde. Readiness. Nga mwesibye ebimyu. Ekimyu Befeso akivunula. Aguyise musipi ogwa mwesiba amazima mu biwato byammwe. Kyova olaba eri ku nkomerero Bayibuli egamba abeyatwala temwalabika bulimba mu kamwa kaabwe. Mwesiba amazima abalidde omwana gw'endiga muyina gulya nga bino bikulu gye muli. Okulya omanyi engatto mu bigere mweziri ready to share, ready to witness. Okulya omanyi amazima ganywedde mu kiwato. Okulya omanyi oyina obuyinza
kumbeera mu mukono gwo Luka 10:19 mbawadde obuyinza n'amaanyi ku buli njabe ez'obusaggwa na buli maanyi ag'ekizikiza tewaliwo kabi kalibabaako n'oliirako n'enva ezikaawa enva ezikaawa zitegeeza bitter experiences ebintu byogenda okuyitamu ebikaluba si buli kimu nti ojja kiyita muzimu si buli kimu nti kyakuseeyeeya buseeyeeya si kuseeyeeya si kulowooza buli sawa tuli mu kisa nokola efujo kwe kuliirako ebikaawa bitter herbs ebikaawa mu kanisa tebaagala biwulira naye si bakyamu abato tebalya nva zikaawa wadde ze zisinga omugaso omuzadde yalaba zigasa kubanga awo ndaba olulimi Pawulo lwakozesa ng'agamba nti abaana abato nti mwe mulya ebigonda emmere engonvu yeba y'abaana bato mbwe emmere enkalubo eri tuli mu Ebbulaniya 5 emmere enkalubo y'abantu abakuze emmere engumu kati ebikaawa boogera ku bugumu wano waliwo ekiseera we tubeerera mu bugumu ate muzeeyi katunondeko okubikaawa nti 1 tutwale ekizampo ya bulijjo katunkuma nakati teri alya bikaawa lwakwagala kukkuta buli ali ebikaawa abirya lwa migaso alinamu ensonga ezibeera mu bikaawa ebyo ebikaawa bwe bagambye nti abalwadde ba sukaali mulye ennyo katunkuma olwaki kubanga lino ddagala kati buli omu n'atamulya ne bw'oba omwettira kasita bagaa nti ddagala oba ogenda kumulya ne bamala balangirira nti embizzi ewonya covid nkubuulira ne bw'oba mu advent n'olwala covid oba ojja kulya embizzi tebadde mutonyezaayo essavu tewaba kyakkola kakireka ekyo vaayawo musumba isebo obulamu obwo obukaawa ekanisa erina okwetegekera bintu si byakuseeyeeya byaliirwa ku mwana gwa ndiga bituyamba Pawulo kyayogera mu Balooma 5 olunyiri olwokusatu kitemulinda biri byokka temulinda mukisa gwokka naye mumanye nti mugenda kuyitako mu tribulation mugenda kubonyaabonyezebwa well knowing that tribulation produces perseverance and knowing that perseverance produces character and character produces hope and hope does not disappoint. Amen. Ezo ze zimu ku nnyiriri zebta pregnant verses mu Bible yange ojja kulabamu webye akakazi ak'olubuto bwe kati nga ntegeeza wali lubuto walina vision ennene walina okuzaala mu bulamu bwange emu ku zo zeezo mumanye nti mu Kristo mwana gwa ndiga bwe wakkiriza Kristo bamuliirako ebikaawa bamuliirako bitter herbs ng'olugendo tunaba kusimbula kati bwe bamala omulirako ebikaawa Balooma yatugamba nti banaye muleme kunyumirwa Kristo yekka ti naye ku ebyo kuliko epaati ekaawa eriwa bitter tribulations era musumba kamba weeko omuwandiisi omanyi ababeera mu kisa bo bagamba mbu ebyo tebiriiyo muteeka abantu okulowooza nti obulamu bw'obulokozi bwa bulumi naye lwayita kankuwe ku CV bamuyita Apostle Paul awandiika ekisa akyanjulira bannaggwanga Abakolinso ekyokubiri 11 olunyiriri ngenda kusomera kuva ku 26 Paulo agamba bw'ati I have been constantly on the move. I have been in danger from rivers, in danger from bandits, ebibinja by'abanyazi, in danger from my own countrymen, in danger from Gentiles, in danger in the city, in danger in the country, in danger at sea, and in danger from false brothers. I have labored and toiled, and I have often gone without sleep. I have known hunger and thirsty. I have often gone without food. I have been cold and naked.
Besides everything else, I face daily the pressure of my own concern for all the churches. Who is weak? Ovude kula kumeka. Ntandise na lwabiri mukaaga. Bakolise ekyokubiri 11:26. Agambye eyonda sula yonna mujagisoma wewu. Mukutambulanga emirundi emingi mu bubi obw'emigga, mu bubi obw'abanyazi, mu bubi okuva eri eggwanga lyange, mu bubi obuva eri ab'amawanga, mu bubi obw'omu kibuga, mu bubi obw'omu ddungu, mu bubi obw'ennyanja, mu bubi obw'abooluganda ab'obulimba, mu kufuba n'okukoowa, mu kutunulanga emirundi emingi, mu njala n'ennyonta, mu kusiibanga emirundi emingi, mu mpewo n'okubeera obwereere obutassaako byebweru. Waliwo ekizitoowerera bulijjo okweraliikiriranga olw'ekkanisa zonna. Nsumba bawe n'olwa32. Mu Damasiko ow'essaza owa Aleta kabaka yateega ekibuga eky'aba Damasiko alyoka nkwate. Olwa 33. 33. Ne bampisa mu ddirisa nga ndi mu kiseera okubbugwe, n'endokoka okuva mu mikono gye. Bwana wonna Pawulo ebintu bya Luka n'olw'11 agamba nfuuse musiru mwe mwampaliriza kubanga nagwanira okutenderezebwa mmwe. Naye obulamu bwe bwayogera. Era Nsumba mbanjagala tubawe luno bawe 23 somaawo. 23. 11. 11 awo tukyali. Tuli Bakolisi ekyokubiri 11. Yes. Bo baweereza ba Kristo. Njogeranga omulalu. Nze mbasinga mu kufuba mbasukkirira. Mu kusibibwa mbasukkirira. Mu kukubibwa okuyingirira ennyo. Mu kufa emirundi emingi. Osomye kulwa kumeka okomye kulwa kumeka. 23. 5 times I received from the Jews the 40 lashes minus 1. Ojazi nyonyola 40 lashes minus 1. 25. 3 times I was beaten with rods. Once I was stoned. 3 times I was shipwrecked. I spent a night and a day in the open sea. Ulirize ekyo tubadde kubita ye yawandika ye ya Paulo ye yasomesa ekisa kya Mukama waffe. Kati ab'ekisa manya abaga nti bakisa minus bitter herbs oba tolidde mwana gwandika. Mwana gwendiga bagulirako bitter herbs. Mwe mukimanye without bitter herbs tuba tetugenda kuba na ssuubi. Essuubi balikwata ne balyongeza eri. Ne bagamba ku ssuubi lyammwe bwe mbanga musuubira tye mumanye bino mulindeeyokko n'okubonaabona nga mumanyi ti okubonaabona kuzaala okugumiikiriza. Okugumiikiriza ne kuzaala embala yevaamu character. Without character hope tejja. Hope ne bajongera eri. Kati hope ogwa ayagala okubeera n'essuubi olina okuba n'empisa. Atalina mpisa toba na ssuubi. Olunyiriri olugenda okusembayo. Yes. Gwalije tuzeeyo ku blackboard. Tuzeeyo ku lubaawo. Ku lubaawo babagamba muteeke omusaayi ku mifuubeeto. Ku mifuubeeto gy'ennyumba. Malayika w'okufa abayiteko. Ekyo kye bayita okuyitako. Kye tuyita pass over. Pass over. We bajja ekigambo ekyo. Leero tusomoka tugende. We bajja ekigambo ekyo. Babalagidde bamala okulya bitter herbs biki
bayimiridde bakoze bati ne wategeka okuyitako ekiro ekyo omusaayi nga ke kabonero kokka strictly survival ngeri ku musaayi without the blood, without applying the blood. By the way, applying the blood appropriately, ng'ogusiiga mu butuufu bwagwo, not being with blood. Whoever got the blood into a bowl and put it under the bed, tebamusparing. Omusaayi bwe wagulya tebakusparing. Bagambye gusiiga ku mifuubeeto gy'omulyango, ku myango gy'omulyango, ku fuleemu y'oluggi twozeemu. Yokaana 10 negative tujooza tugikomyawo. Ekifaananyi kiikyo notisi zivuddeyo. Nze mulyango ogw'endiga. So we enter through that door. We enter into Jesus through his blood applied. Through his blood. Yengeri gye tusobola okulaba omulyango okuguyingiramu. Era Yokaana 14:6 nze kkubo amazima n'obulamu, teri alituuka eri kitange okuggyako ng'ayise mu nze. Kakati omusaayi mu kusiiga ku mifuubeeto, amakulu g'emifuubeeto emwangu tugakubulidde. Entrance. Blood ushers people into Christ. Kubanga kyawandiikibwa mu kitabo kya Leviticus 17. Eky'Abaleevi. 17:11 nti obulamu buli mu musaayi. Kati Kristo teyali tasobola tuwa bulamu bwe okujjako nga atuwadde omusaayi. No blood, no life. Ate ng'okutuwa omusaayi kuba kutegeeza ye kuggyawo bulamu bwe. Ayina kuggyawo bulamu. Kati buli awakana nti tebaamutta, tebaamukomerera, talifuna bulamu. Tobaako kwebuuza nti abasiraamu banaagenda mu ggulu. Jjako bujja akabuuza otekeko full stop. Eri otekeyo negative. Tebayinza. Era gwe bw'ofanga n'olaba obukofiira nga era ibi gy'oyimiriddemu, omanya gwe baatumye ekibiri kyatambula mpola, bagenda kubookya. Omanyanga omwana ekibiri kimuguddeko mu mazzi. Omanyanga malayika waliwo amwegayirira Ibulayimu akyamuwooyawooya. Baba bagenda kubookya. No Jesus, no life. No blood, no life. Omusaayi ne bagusiiga ku mifiiweeto gy'enzigi zaabwe. Mbu malayika w'okufa bayiteko. Abalokole omusaayi gwa Yesu weeguli gwayiika. Naye we have failed to apply that blood. Tubula na kugamba, tubula gattako tugamba apply the blood of Jesus. Gwe kulokola. Without the applied blood, not the scriptures concerning the blood, but the application of the blood. Omusaayi oyinza okulya omwana gw'endiga, oyinza okulya ebikaawa, naye omusaayi gwe wajja mu ndiga bw'otagutwala gusiiga ku mifuubeeto gy'omulyango, akabi tekakuspeyalinga. Death tesobola kubatuukako. So death terina respect of person. Okufa tekulina muntu kwe kusaamu kitiibwa. Okujjako obulamu obutafa, obwannannyini musaayi obuli mu musaayi. Anti omusaayi Leviticus 17:11. Yes, nti obulamu bwa buli kintu busangibwa mu musaayi. Kaakati obulamu bwonna obwaffe buli temporary. Bwonna. Okay. Anything can take it from us. Tetubulina. Okay. Muntu yenna abutujjako. Kaakati omusaayi gwa Mukama waffe Yesu we tugufuna, ne tugunaaba abamu kubusa kafaananyi ng'onaaba omubiri. Bwe tugufuna
tuba tufunye obulamu nga tukwesa obulamu bwaffe muye okufa lazima kuba kutuyitako buli mulokole ng'ogyeko ababiri oba balinga basatu abafudde ababadde abamu ate babaddemu n'obulwadde abalokole ebyaddala tebafudde nnyo covid betubuliddeko gwekimanyi tulina betusabira bannaffe abali mawanga amalala ababadde abalwadde ba covid naye bawonye tulina neyawo obujulizi infact yakatagondi eyo odi eyo nagiweerezako ku musumba Andrew Semakulandoza mukwano gwange bakwana bali nagenda nga nkibaweerezako ng'awa obujulizi nga butiisa kwolwo era twayogeramu ne musumba Semakulandoza olaba naawe olabikanga atiddemu omusajja yannyonnyola covid ennuma gye yamuluma namukugira kwona yayugira bannange yannyonnyola covid naanyumya amawuggwe enzitowa gye gazitowa nempuliranga aganga agatandise okuzitowerawo naye Katonda yamusumulula era awa bujulizi munnayuganda ali Bungereza kakati kikye tugezaako okubagamba omusaayi gwa Kristo bwe gubeera applied appropriately okufa kutusobola otuyitako era tetukweraliikirira abali mu Kristo Yesu sijja kulimba sijja balimbira wano oba munkwate sikwatangako instruction n'emu ku byonna okuva endwadde yammwe bwe yajja sikwatangako instruction n'emu nkolimira mpita ignorant idiot byonna sikwatangako era nebyenyinza okukola nja bikola lwambooko nti sirinaga kulwa mangu nga sinsolo yenjiganya nyinza obikola olw'embooko era sijja kulimba nti nze ngambye nze mwenna mbakubiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu munaabe mu ngalo nze nabanira kulya mwenna mbakubiriza muteekeeko masiki nze nyina ebyokwogera buli ssaawa mwenna mbakubiriza mukwate amateeka ago naye nze ebyo tebimbyangako siina wadde nze covid mujjukira ndabye ggwe nga ndabojja I'm sorry mbassamu ekitiibwa nze nebyo mbijjukira maze kubalaba bye mbajjukirirako naye ndi mbirala nnyo no mask mumanyi spelling can write it naye mbadde ngamba ki waliwo kibayita the applied blood of Jesus nga tumukkiririzaamu ebyaddala nti is a healer naye leero buli omu tagaana kiwuliza era buli omu aliyita naddala bw'oyogera nyina gwe nagamba nti nkubulire ne banga nti ono mulwadde wa covid in Jesus' name mulimu abalowooza nti byakusaaga aga Katonda buli omu yamanyi gye yaggukira mu bulokozi buno abaggukira emmanju mwogera kaama abaggukira mu ffumbiro mubulabamu kulya abaggukira mu balakisi y'abamalayika mwe mubirabamu ntalo bannange tuli mu lutalo wakati mu bulamu olutalo mwe tumanyi tuli mu lutalo abaggukira gye baali bafubutudde omuzimu nga kiri mu kudduka bagamba tulina okulwana n'emisimu buli w'olinnya booti muzimu abaggukira mu ffumbiro okulya abaggukira mu miryango gya Yerusaalemi fe tulaba bulamu bulala abaggukira ku kidiba ekyokuwonyezebwa fe tulaba healing true healing and deliverance fe tulaba nothing is impossible tukuzikiriza nti omulambo gusobola okuzuukira kati mukuyebwa ofiira awo nze ŋŋanyi naye we waba awazuukidde kimpakanyisa
therefore njagala kubagamba ki twapulayinga omusaayi gwa mukama waffe Yesu tukkiriza abalokole muddemu okukkiriza nti Katonda akyawonya. God still uses human instruments to extend his healing grace. He is still a healer. Akyali muwonya kituufu ekyo. Muwonya. Kubanga musumba bwe tuddayo wali ku lubaawo lwaffe malayika w'okufa alina instruction ey'okugenda ng'atta buli muntu naye ng'ekimuziyiza kiri kimu baguyita omusaayi gwa Yesu. Nga kasita agulaba kasita yalaba awuliwe yalaba omulyango ogwaliko omusaayi. So application efuuka kintu kikulu nti endwadde mu nsi mweziri ebiremesa ebiziyiza ebikola bitya ebitulwanyisa bingi naye bwe tugwapulayinga bwe tukkiriza mystery eyo bwe tukkiriza ekyama ekyo nze kinnewunyisa kye kino ku musaayi nti abasajja bakwatanga endiga n'agireeta ewa kabona nga yasse omuntu yayonoonye yakoze byakoze effujjo lyonna n'agireeta ewa kabona kabona n'amugamba giteekeko emikono yatulirako ebibi byo bw'amala okwatula ebibi n'atambula ne bakwata endiga ne bagita endiga bw'efa nannyini bibi n'avaawo ng'ali contented nga mumativu ti endiga kefudde nze sikyalina kibi ab'endagaano enkadde kyokka ffe ab'endagaano empya nga ku mulundi guno afudde bayibuli kyevudde esomesa Petero yagamba bw'ati we were bought with the precious blood of Jesus omusaayi ogutaliimu bulema ogutali gwa mwana wa muntu but of the Son of God ogwo omwana wa Katonda. Oba weebuuza daimoni ki muzimu ki ndwadde ki okufa oba tekuyina kubo kugambye kwabayita nga kulina kuyitawo kuba agamba gwe okufa amaanyi go galiwa. It is so that the blood of Jesus that weakens death. Death can be swallowed by that blood. His blood singa tukukirasifyinga mu classification zaffe blood groups ne tuguleta mu DNA blood groups mu blood groups mulimu group A group B group AB ne group O as a blood groups kati owa A agabira wa A owa AB agabira wa AB oba ne wa B ne wa A. Yes. Owa B agabira wa B strictly. Owa O is a universal donor. Universal donor. Yagabira gonna. Kati the world being oval, Jesus Christ, he is a universal donor. His whose blood does not clot. alina obusobozi omusaayi gwe tegukwata tegukulotinga tegukwata kafeki tegukwata kafeki omusaayi gwe gusobola okutuuka mu buli area ku buli muntu tegusosola blood groups ekyo kyokka tukirowooze. Bayibuli egamba gwogera ebigambo ebirungi mu Bebulani ya 12 okuva ku 18 gwogera ebigambo ebirungi nti muzze eri omusaayi gwa Yesu ogwogera ebigambo ebirungi okusinga omusaayi gwa Aberi bye gwayogera ebisolo biri ebikibwamu omusaayi. Bayibuli ega byali bikiikidde mukama waffe omusaayi gwe byajjirwangamu gwe baamasiranga kuwema ne gutukuza ebintu ebisolo ebyo biri mu Bebulani ya 13 11 mpaka 13 era nga babigeraganya ku mukama waffe Yesu. Kakati omusaayi guno gwogera kyovula nanyumirwa nani stop ya Judy omusaayi gwa Yesu gwogera nnyo zize nange gunjogerere leero Yesu gwogera nnyo nyumirwa n'enzina namwe bwe mbanzeka kubanga bamujja kunkwata ensobi. Omusaayi guno gwogera ate ebigambo ebirungi okusinga ebya Aberi bye gwayogera. Omusaayi gwa Aberi gwali gukolimira muganda waagwo ng'omusaayi gwa Yesu gumujjako kikolimo.
omusaayi gwa Aberi gwali kulopa muganda waagwo ng'ogwa Yesu kwegayirira muganda waagwo. Omusaayi gwa Aberi gwali kugobera muganda waagwo wala ng'omusaayi gwa Yesu gukowola muganda waagwo nti musije gyendi musembere kumpi nga gwe gumusembeza. Omusaayi gwa Aberi gwali kufuula muganda waagwo mumomboze ng'ogwa Yesu kugamba ngenda kukutegekera n'ekifo. Omusaayi gwa Aberi gwali kukaaba ogwa Yesu nga gusanyuka kugamba kiwedde, finished. Omusaayi gwa Aberi gwali gugobesa muganda waagwo mu maaso ga Katonda ng'ogwa Yesu gumugulira baganda be gubaze mu maaso ga Katonda mbugwogera ebigambo ebirungi ebisinga ebya Aberi bye gwayogera. Tusaba ekiro kya leero owulireyo ku ddoboozi ly'ebigambo ebirungi, owulireyo omuntu yenna agamba ebigambo ebirungi ng'omusaayi gwe gumuproputinze. Owulireyo eddoboozi erigamba it is finished, it is okay, don't mind, I am with you always. Mbirimu mbiraba mbalaba. Muwala wange mwagala nnyo Melody yajjanga akaaba, dadi balopa wange kuba mami mulamuzi muzibu agambirawo ddayo noddayo, bw'ojjanga opaala gwe gwakuba nagambi temuddamu kuntama ate bambi mutuufu ye kazi wattu kakali nze chief justice wa dadi gye bulopa gundi anvumye lwaini ankubye nanvuma nnyo nakola bwati. Kakati oba tonna kumuddamu Melody abuuza nga yakatandika okulopa nga dadi lindako Mukama amulabye, Yesu amulabye nga nkola ebyo byonna nga mugamba amulabye. Nkiwulira ddala nga amulabye era eriiso lya Mukama libadde litunuulidde lweyini. Melody asangirawo amaziga n'agenda ng'asanyuka era agenda amugamba ekinsanyusa Mukama akulabye byonna by'okolese. Abirabye gw'omanyi oba weenenya oba teweenenya. Ye Melody tayagala revenge, ayagala kimu Mukama abirabye atekinze notice. Therefore Mukama ayogereko naawe gy'oli Musumba. Tusabire data abantu tubatane data. Musuma gatuwunzika kyaba Oluganda bwe gubanga tulowooze ku kigino nti bwe kiba nti acid osobola omusulamu olujegere ne lupangulukuka mu acid akolebwa abaana bw'abantu. Omusaayi gwa Yesu teguyinza nnyo okupangulula buli lujegere lwonna olwo omwoyo oluyinza okubonyabonya obulamu bw'omwana w'omuntu. May God bless you. Mukirowoozeeko. Katonda ow'ekisa tukwebaziza olw'ebigambo bino olwa service eno tugitadde mu mikono gyo owe abantu b'omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Tusinkane ku ssaawa 5 tugenda kubeera ne crusade egenda mu maaso ate ku main church United Christian Center service ya overnight ssaawa 3 paka ssaawa 5 nayo gyeri egenda mu maaso. Ssaawa 5 crusade, ssaawa 9 tujja kubeera ku main platform ssaawa 9 ne ssaawa ey'omwenda paka ssaawa 11 ku main platform. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Amen. Amen. God bless you. Tubaagala nnyo Mukama waffe. Share the message.